mu bunyiri bw'okumutya wa'lamu anna allaha amarana bitaqwa era tukimanye nti allah subhanahu wataala ebbanga lyonna mwana wattu atukubiriza okubeera nga tumutya fattaqu llaha ibada llah abebitiibwa tutya allah fi sirri walalan mulwatu obaoliawo ne mukyama obaoliawo bwe tunaamutya allah ajja kubeera ng'atuwa obulungi obwo bwe yasuubiza abamutya saba allah tabaraka wataala atugabire okumutya n'obuluŋgamu n'obwetoowaze n'obugagga obulungi atugabire n'obugagga obulungi biidhinillahi subhanahu wataala olwaleero mu kaseera kano faida yaffe tugenda kugijja mu aya ya allah subhanahu wataala esangibwa mu suratu alu imran esangibwa mu suratu alu imran essuula eyo bagiyita suratu alu imran ekitegeeza obwewo ensonga nti mulimu ensonga ennene eyogera ku nyumba eyo eya muzeyi imran ate nga ennyumba eyo zimu ku nyumba oweekitiibwa allah subhanahu wataala zeyasukkulumya bw'ogenda mu ssuula eyo yennyini essuula eyo mu qur'aani ya kusatu eyina aya ebikumi bibiri bw'ogenda mu aya ey'amakumi asatu mu essatu oweekitiibwa allah yayogera ku kusitula kw'ennyumba eyo eya muzeyi imran allah yagamba nti inna allaha stafa adama inna allaha stafa allah yagamba nti inna allaha stafa adama allah yasitula n'asukkulumya adamu alaihi ssalaam wa nuuha ne nabbi nuuhu alaihi ssalaam wa ala ibrahim n'ennyumba ya ibrahimu alaihi ssalaam gwenjagaddemu wa kyenjagaddemu n'agamba nti wa ala imrana ala lalamin n'asitula n'ennyumba ya muzeyi imran ku bitonde ebisigadde kitegeeza nti famire eno oweekitiibwa allah subhanahu wataala zimu ku famire mwana wattu zeyasitula kati essuula eno eyitibwa suratu alu imran aya gyetugenda okugjamu ekyokuyiga kyaffe eri ku namba 187 mu ssuula eyo eyokusatu oweekitiibwa allah subhanahu wataala yatugeeza mu aya eyo n'agamba nti wa idh akhadha allahu mithaqa alladhina utu lkitaba latubayinunahu linnas wala taktumuna fanabadhuhu waraa dhuhurihim washtarau bihi thamanan qalila fabisa ma yashtarun aya eyo olwaleero tugenda kugifunako ebintu tugenda kukola ebintu bibiri ku yo abebitiibwa abakuŋŋaanye wano n'abampuliriza abandaba epaati esooka oba ekitundu ekisooka biidhinillahi taala tugenda kuvuunulira aya eyo nga bwetegeeza ebigambo ebigirimu kigambo ku kigambo mu luganda obitegeere bulungi paati ey'okubiri era nga gyensinga nnyo okwetaaga ejja okusembayo biawunillahi tabaraka wataala wa taufiqihi
tujja kubaka ebigambo bya tugenda tujjamu mu aya eyo tuongere okubisaako essira oyongere okutegeerera ddala Allah subhanahu wa ta'ala bishibi yali ategeeza ebikusike mu aya eyo nkakasa nti bwetunaafuna ebitundu ebyo bibiri paati ezo bbiri tujja kuba tumaze okufuna faida ennene mu aya eyo biidhinillahi subhanahu wa ta'ala. Na bate soka tugame tugenda kujikuvunulira otegere aya eyo bikibi yetegeeza. Allah yagamba nti wa idh akhadha Allahu mithaqa alladhina utul kitaba, yali ategeeza omubaka Muhammadi sallallahu alayhi wa sallam, namuga nti jukira mu kiseera Allah subhanahu wa ta'ala bwe yakola endagaano enywevu, mithaqa y'endagaano ngajikola nabaki, nagamba nti alladhina utul kitaba, ngajikola nabo bannannyini kitabo betujja okulabako mu paati ey'eddako Allah bye yali ategeeza okusinga waawo. Endagaano eyo ng'egamba ki? Ekitabo kino Allah kyayogerako oba ebitabo bino Allah ng'abatuma omulimu n'agamba nti latubayinunnahu linnaasi, bagende bateekeddwa buteekwa oba baali bateekeddwa buteekwa okubeera nti banyonnyola, bagende banyonnyola abantu ebyo ebiri mu bitabo ebyo, latubayinunnahu linnaasi, bateekeddwa buteekwa. Kyomala bati Allah agamba nti latubayinunnahu, amakulu nti kyabuwaze, si kyeyagalire, kyali kyabuwaze. Allah bwe yamala okutegeeza ebyo n'abaako kiyagaana abantu bano be tugenda okulaba mu paati eddako, n'abagamba nti naye wala takitumuuna, mubeere begendereza. Ebyo ebiri mu bitabo ebyo nze mbitaddemu era nze mbagambye okubisomesa abaki abantu n'okubibannyonnyola, naye wala takitumuunahu, temubaako bye mukweka ne mugaana okubiderivalinga oba okubituusa ku bantu. Bano bo kye baakola be yakola nabo endagaano be tugenda okulaba, bwe bamala okubiwulira byonna endagaano nga bweto bwegamba, Allah yagamba nti fanabadhuuhu, bwe bwakya ku makya baakwata ekitabo kino ne bakikasuka. Fanabadhuuhu, bwakya ku makya ne bakasuka ekitabo kino oba ebitabo bino, baabikasuka waraa zuhurihim, nabikasuka mu mugongo gwabwe, amakulu nabikuba amabega. Bwe baamala ekyo kikola ne baddira ewaali ekitabo kino, Allah agamba nti washtarau bihi thamanan qalila, ne bawanyisiganyamu ne babeera nga baabisuubulamu oba baabigulamu ebintu eby'emiwendo emitono, thamanan qalila, miwendo mitono. Owekitiibwa Allah bwe yali afundikira aya eyo yamaliriza atulaga omuze guno ogwakolebwa enkola eyo, n'agamba nti fabisa ma yashtaruuni, ebyo byonna bye baakwata ne basuubulamu ne bawaayo ekitabo kino, fabisa byali bibi, ma yashtaruuni bye baagula byali bibi era byali bya wansi. Abebitiibwa aya eyo awugee makulu gaayo mu Luganda kyetegeeza. Kati olw'okuba nti obudde tulina butono ddala bwebatuwadde, mukkirize ngende straight ku paati ey'okubiri. Sijja kubabuuza nnyo nti awo otegeddewo, nsaba Allah subhanahu wa ta'ala akkirize eyo paati tubeere nga tugitegedde bulungi. Kati tugenda ku paati esembayo, tubeeko ebigambo bye tugenda tussaako essira, oyongere okutegeera oba okufuna faida omugaso omunene mu aya eyo, otegeere ne Allah subhanahu wa ta'ala byanjagaza nawe byakwagaza biidhinillahi ta'ala. Ekisooka
Allah yagamba ati wa idh akhadha Allah mithaqa. Njagala kutandikira ku kigambo ekiyitibwa mithaqa. Njagala kukiseke sira. Nsaba kuteka peni wandika ngo followinga bulungi ebintu bino. Nsaba Allah subhanahu wa ta'ala kuwafaqe obiteketeke bulungi. Sokere kigambo ekiyitibwa mithaqa. Tugambye nti mupate esoose nti ekigambo mithaqa kitegeeza endagaano. Twagala okussa ku kigambo ekyessira ekisooka. Ab'ebitiibwa endagaano yonna bwe tugiyita endagaano ekolebwa wakati w'abantu babiri, basatu, bana n'okugenda waggulu. Ekyo kimu. Ekigambo ekyokubiri ekiyitibwa endagaano, omuntu bw'akeera ku makya ng'akoze endagaano n'agimenya aba akoze bubi era afuna omusango mu maaso ga Allah. Omuntu bw'akeera ku makya n'akola naawe endagaano, kyewange gundi tutudde wano tukoze endagaano weeti, bwe mugiyita endagaano bw'ojawukanako oba okoze otya? Oba okoze bubi. Era okumanya ng'oba okoze bubi. Shofura bantu mbaka Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yatulaga kumiteka ebiri eja nifaq. Tuina nifaq ul-i'tiqadi obunnafuso obwenzikiriza nifaq yakhuruju sahibuhu min al-islam bujjanyinibwo mu busiraamu. Netubawo nekiziyita an-nifaq ul-amali. Ombaka bwe yali atulaga muhadithi nga awe ebyokulabirako bya nifaq ul-amali yatugamba nti ayatul munafiqi aha thalathun, obubonero bw'omunafuusi buli bumeka? Buli busatu. Mu bubonero buno n'atulambikiramu akabonero kubogo akamukubo n'atugamba nti omunafuusi wa idha waada, bw'aba alina endagaano gy'akoze akhlafa agikola atya? Ajawukanako. Kitegeeza nti Allah subhanahu omubaka alayhi salaamu okutenda omunafuusi n'ekitendo kino ekyokwawukana ku ndagaano tekyali kirungi. Kati endagaano teyawukanibwako. Ekyo kyakubiri. Ekigambo ekyokusatu ku kigambo ekiyitibwa mithaqa nga tukissaako essira. Endagaano eno Allah subhanahu wataala gy'ayogerako wano abaffe ab'ebitiibwa ffenna twagikkiriza ne tukkiriza nti tujja gikuuma. Allah shabuza mu aya emu n'agamba nti yatubuuza ffenna n'agamba nti alastu bi rabbikum, bantu mmwe baddu mmwe sinze mulezi wammwe, sinze njanga okubalagira n'okubagaana. Bwe mba mbalagidde mukole mutya? Muwulirize kye mbagaanye. Bwe mba mbalagidde kye mbagambye okukola mukole mutya? Mukikole. Allah yagamba nti qalu bala shahidina ala anfusina, ffenna twaddamu uzobi yeyo ku ndagaano bwanti Allah waffe tujulira n'emyoyo gyaffe tukakasizira tujja kutuukiriza endagaano eyo. Kati endagaano eyo twagikkiriza mithaq. Endagaano eyo niwevu wakati waffe ne Allah subhanahu wataala. Omuntu bw'ajawukanako aba tukoze bulungi. Katugende ku kigambo ekyokubiri, sijja kukirwako nnyo olw'okuba njagala ayo eno njimala eyo waliwo ekomekerera wali eri. Ekigambo ekyokubiri kitugenda okussaako essira mu aya eno Allah kye yagamba nti utul kitaba alladhina utul kitaba, bamufasirini bwe baali batunnyonnyola ekigambo kino utul kitaba mu aya eyo batugirawo ebigambo biri bisatu Allah bye yali ategeeza. Ekisooka batugamba nti Allah yali ategeeza bye yali ategeeza nab'endagaano eno oba okubatwasa ekitabo bino byayogerako, yagamba nti jamiu lmursalin, yali ategeeza ababaka ba Allah bonna. Tuli mu kusasira ku kigambo ekiyitibwa alladhina utul kitaba mu aya eno, nagamba nti Allah yali ategeeza ababaka ba Allah bonna. Njagala ojjukire bulungi nti ababaka ba Allah baawukana ne bannabbi be, waliwo enjawulo wakati wa nabbi n'omubaka. Era kyova olaba nti bannabbi ba Allah bangi nnyo okusinga ababaka be. Waliwo Allah subhanahu wataala be yawa obwannabbi n'abawa n'obuki? N'obubaka. Ne wabaawo Allah be yawa obwannabbi bwokka nga tabawadde bubaka.
kati ekigambo kino Allah avaganti yali ategeeza ababaka be bonna be yatuma ekyo kimu ekigambo ekyokubiri Allah yali ategeeza alyahudu wannaswara abayudaaya n'abaki n'abanaswara tujjukire nti abayudaaya beebo abantu Allah subhanahu wataala be yatumamu owekitiibwa nabbi warasulan nabiyan warasulan ayitibwa Musa alaihi salatu wassalam yamutuma mu bantu abayitibwa abayahudu oba abayudaaya era n'amutikka n'ekitabo kirambe ekiyitibwa attawurat ekitabo ekyo kyava wa Allah noono gwatumye era Allah yakoze atya yamutumye aganti genda eri abantu abo nembeeramu ne annaswara abanaswara yebatumwamu nabbi wa Allah era nga mubaka ayitibwa nabbi Isa alaihi salatu wassalam Allah namutikka n'ekitabo kirambe ekiyitibwa al injiri era ebigambo ebiri mu kitabo ekyo byali bigambo bya Allah subhanahu wataala nga noono gwatumye naye nabbi we era mubaka we kati batulaga nti mu kigambo utuli kitaba Allah yali ategeezaamu alyahudu wannaswara ekigambo ekyokusatu bamufasirina batulaga nti Allah yali ategeeza likulli man utiya shay'an min alilmi Allah yali ategeeza omuntu yenna Allah gwagabiddeko konna kaamugabidde mu kumanya eddiini ye byebigambo ebyo bisatu abamanyi b'obusiraamu bye batulaga mu kigambo allaziina utul kitaaba mu aya eyo singa obudde obadde tebunkute nga tisirina butono nandibadde mbuuzaayo wano omuntu omu nemugambi mbadde nsaba omuntu omu ambuulire ku bigambo bino ebisatu kigambo ki ekisinga okube ekituufu ku birala naye olw'okuba nti obudde butono mukkirize kayiseewo mangu mbategeeze nti ebigambo ebyo byonna nga bw'obiwulidde bisatu byonna bitegeeza ekintu kimu era tewaliwo kisinga ku kinne waakyo butuufu wabula byonna bituufu ate byonna biri ku ddaala limu lwaki olw'ensonga nti bw'ogenda okwetegereza ababaka ba Allah ow'ekitiibwa Allah ye yabatuma era baava wuwe tebalina gye baava ate walala kyasookeddeko ogamba nti ababaka ba Allah bonna ekigambo ekyokubiri bwagati alyahudu wannaswara era sikirwa abategeeza kiri kyekimu kubanga bayogerako wano ye nabbi Musa alaihi salaamu ne nabbi Isa ibunu Maryam n'ebitabo byabwe nabbi Musa nga ayina tawurat nabbi Isa ayina injiri ebitabo bino nabyo byava wa Allah n'ababaka baabo bano bayogerako wano alyahudu wannaswara era ebitabo byolaba ebyo bw'ogenda mu mpagi z'obukkiriza omukaaga mulimu ekigambo ekigamba nti al imaanu bil kutubi assamaawiya tuteekeddwa okukkiririza mu bitabo bino Allah byeyakola atya byeyassa bwe tugenda ku kigambo ekyokusatu likulli man utiya shay'an min al ilmi nti Allah yali ategeeza yenna gwagabiddeko kyamugabiddeko kumanya era nakyo ogenda okukyetegereza nga kidda ku kiri olw'ensonga tayinza kuyitibwa alimun mumanyi najja mu maaso gaffe nga zze kubaako byatusomesa wa ila nga byagenda otujjukiza abinakala nga abijja mu bigambo bya Allah subhanahu wataala al Quran n'ebigambo by'omubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam bw'abanga abijja mu Quran bisigala biddayo nti bigambo byali bw'ana agenda mu hadithi wama yantiqu anil hawa omubaka talinaako kyonna kyeyayogera nga akyogeranga ye in huwa illa wahyun yuha okujjako nga bwali mubaka okuva eri Allah subhanahu wataala nekibeeranga ekigambo allaziina utul kitaaba ebigambo bino byonna bisatu tukisizzaako essira nga tulaga nti byonna Allah yali ategeeza ekintu kira kyekimu kyekyo awo tumalirizaawo katuge aywa mashaallah sheikh kaluma akoze wano ziyada laga nti ikhtalafat alfaz ne walmaana واحد لو اكو بعدين الفاظ زجاجا سانجاورو غا بيسوليده ني معنى واحد اما كل غسغالا غالو غاتيا اما كل غسغالا غمانا واتو غاتجيزا اشيتيش بنزاك الله خير كاتوغيدا كشيغاندا شوك ساتو بايه شتوغالو كوساك سيلا الله يا جماعه لا تبيننه للناس
ebigambo bino Allah biyatussaako atulagira mu mbeera ya buwaze tugende eri abantu tubibasomese tubibannyonnyole babitegeere ekigambo kyenjagala okusooka okussaako essira ekisookera ddala ow'ekitiibwa Allah subhanahu wataala takomekangako daawa eno ebigambo Allah biyassa mu nsi ebeere Quran naye ebitabo biri ebyasooka abo bye baali bakwataganako mu kaseera ako Allah ali wadde mugamba nti bugende mubinnyonnyola abasiraamu bokka wabula yagamba nti latubayinunnahu linnaasi wano yali ategeeza nti ebigambo bino ebyetwalagana n'eddiini tubinnyonnyola bantu bo bonna si bikomeke abadan kituvunaanyizibwako nga bwe tubeera mu masaajid mu mizikiti nga tusomesa abasiraamu wadhalika ne batubeeranga tuvuddeyo ennaku ezo abiruguma namulabanga programu eyo era atandisa okuba nti mwana wattu agiteekateeka saba Allah muwaffaqe nga alina programu zaleese nga abawali bajja genanga mu butale bakoleyo enteekateeka balumbe abantu abasuubuzi b'omu butale omwo ne mbakomera ne bannabyabufuzi ne mbasomero ag'abasiraamu n'agatali g'abasiraamu enteekateeka ezo zigende mu maaso ng'abantu bonna baganyulwa mu daawa eno latubayinunnahu linnaasi ogende mu katalo ssebwe ekizindaalo otegeeza abantu nti nzize basomesa ebikwatagana n'okusuubula n'okutunda obalage ensobi ze bagenda bakola mu busuubuzi bwabwe n'okutunda tolaba nti obusiraamu busomesa omuntu waba atunda walundi atakkirizi bakkola ng'okendeeza minzaani olowooza olwaleero bameka bafiiriddwa bizinesi zaabwe Allah n'aziggyamu omukisa olw'ensonga y'okuba nti bakendeeza ati minzaani abantu basomesa okuba nti bajjawo emizo gy'okuba nti omuntu agulira mu kugulako omuntu omulala n'okutunda mu kutundako omuntu omuki hadithi ya abi hurayira eri mu muslim radiyallahu anhu Allah jagamba nti la tahasadu wala tabaghadu wala tadabaru eyo maasa ayina ekigambo kye yatugamba omubaka muhammadin sallallahu alaihi wasallam natugamba nti wala yabii badukum aha ala bai'i badi awo yali atugaana kubanga omuntu atunda oba okugula mu kugulako omuntu omuki abantu balumbe mu butale obasomesa eddiini ngu bijja mu Quran latubayinunnahu linnaasi bannabyabufuzi ogenda obasiŋŋaane webatudde abasiraamu n'abatali basiraamu oba nnyonnyole Allah biki byabaagaza nga batambuza politics waabwe politicians bw'otoogende mu makomera bw'otoogende mu masomero wahakaza latubayinunnahu linnaasi ekigambo kyegenda okuddako ekirala mu aya eyo Allah gamba nti wala takitumunahu temukweka mwegendereze kulaani eyo ebigirimu byonna Allah kyakuwadde n'okitegeera kisomesa abantu nga bwe kifaanagana la takitumuna tokweka wala takitumunahu awo twagala okussaawo essira tutya ab'ebitiibwa ebintu byonna Allah subhanahu wataala bye yassa mu ddiini eno bibeere mu Qur'ani oba zibeere hadisi z'omubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ebigambo ebyo nna byonna biteekeddwa okuba nti abantu babitegeera bbanga byomala nga Allah abikuwaddeko okumanya ku byo oluusi abantu tulemererwa Allah ng'alina kyakuwadde ku kutegeera eddiini Allah aganye wano waliwo ekigambo wala takitumuuna Allah aganye Allah bw'akuwa n'otegeera eddiini oluusi tujja ne tufunamu okutya khawfu ng'olowooza nti abantu bano b'otuddemu bw'onoobannyonnyola Allah bino bye yakukalagira okuba nti obannyonnyola bagenda kukunyiigira bakukyawe ekyo kimu ekyokubiri n'olowooza nti bw'onooba bibannyonnyodde oyinza okubaako privileges ezimu ezikudinayingibwa okuba nti ofuna oyinza okuba nti ofiirwa ekitiibwa oyinza okuba nga obaddewa kufuna muwendo gwa byanfuna bwe guti ne gukuyitako wala takitumuunahu temubikweka bano Allah byeyayogerako wanene abayahudi n'abanaswara balina bye baakwekanga mu mirembe gyabwe mu bitabo byabwe al injiri wa taurati
nibagano bisomesa abantu nenga amazo bitegera eranga bazima gena musfati saf Allah gati wa idh qala Isa bin Maryam aye ya bashia bagikozesa nyo eranga bagina sababu bagireta bagiza ko ri gwaita gulam Ahmad Allah gati wa idh qala Isa bin Maryam mujukire mujisaira nabbi Isa ibn Maryam وحما على أحمدية يعني أحمدية وإذ قال عيسى بن مريم يا بني إسرائيل إني رسول الله إليكم نبي عيسى تجيزا أبانا بيزنا يلي نبقى من جغل مبكا كسامز مجن يلي زين مبكا وا الله إليكم أتمد وجمولي وجمولي مصدقا لما بين يدي من التوراة كسفر لنا الله سبحانه وتعالى يتيك بيتبجيت وجه إشاء النبي موسى عليه السلام نجات ومبشرا برسول جعل بوا موريدا جسني يلين يقول يا الله النبي يبان قال يوم كسيرا خوي يلان عن النبي من ناجد كلا كتيا أكون دكوا النبي إسحاق جات ومبشرا برسول بوا موريدا جسني يأتي من بعدي والهو بكا جد أكون جل فني بروانج اسمه أحمد أما نجي يعني يا أحمد مجكرم حديث يومك عليه السلام مجابك من جيتا يا جماعة أنا أحمد إنزاني أبسط جبا يا أبا نسوارا نبا يهودي بالينجة تباعك لقصاص سانج مسجيه بالينجة تباعك لقصاص سانج مسجيه الله ما جماعة ولا تكتمونه تبكويك أروارنوس أنظر يندوني ويهونيا Obela kusushumbili ya ngoturuli ya mwalimu, Allah miya woku manya. Bidia atu, waruwe chisila wechatu kanda bidia abantu, bazera, bazera bide. Masingo bonji. Urwane no mwalimu atu kabu bidia wakatimu utenti. Ngani agene okumati agenze basi manji bidia harabu, bidia. Neono okumati ainao muwendo kwa sumi lao. Na atanji koko gine vigambonga, yine bintu bia kweka. Nibatani kumufuwaka sete, nibatani kumukwata mkatekeza ni mkazu. Chisi, atia chisi ngaba ayo gende sino. Nabategeleza wakati mutegi jabange. Esongeno jemuko rasia dini. Maulegi ziyo mbusilami. Hanyizo kufao nga tafunye baso ya muwasala. Wala takitumuna. Nse shida chile wakonga nchia suma. Nani nchali mwana mutona kavemu gembao. Ndalika sawele. Nibasi ni kongele kusaze yusaidi zebu kono mundeyo. Bunyatuka yu nagena na hadithi ya ngega umanyo umano umuto. Nagena na hadithi ya Abi Hurayra yitani mbusabu ilmu ubiqati. Mwewa ramazambi amazambi musafaga zikiri za. Zambi yisoga ku hadithi yu Allah nabiyagati ala ishira ashiriku fi ibadati Allah. Ogata ku Allah subhanahu wa ta'ala neshi nituwe shirala. Osinga nanga abantu bangi wabanga singa ni dwa mu bushiriku hatta de wabanga ali mwembera esparancho mu walimu zeli munda butambala nyo tuke butambala nga wewe unyensi usanga imamu nga imamu wabantu atenga ila nesamu hamu ya ngamba unangamba juice party family mu heyo hoina ngamba anti sheikh ze tuilone muziki tigiye bibi waluwa muziki tigiye waluwa kulio muziki tigiye ulaba kulio ite ogo gwegwa mwogo Nye mwuriwe mwafe mwurimu imamu nzansanyu sa. Akole ni mweji. Asoka na atusazana atina mana atujanjaba. Mbala yi ya Allah ya tonda ogo muzikiti mmaniwe guri. Inabuli mnakuluwa mande mguita kono roku. Mguita konga vye mutambala. Zitibanzala. Hakubila. Chichichamu janjaba ya nato yomusajja epichi ya ange. Bari wajibye nge gari okunda. Oyomusajja ya kumia opichi ya ange. Katiamu wani mafuwa gara kumwe mato. Ni mukadde wango na manyiwe guri yoko muzi kwenyukira ku mukadde wango mujuri Sheikh kama manyiwe guri kaja abafana gara kuwe batwe bange lisinga bo basingana abaya gara bo okona musiri kokore asiri kubilla ogata ku Allah yesi twe kilala okomao tokazia yo genda munda kati we natuka wonga atandi ko kunyo nyola hadithi eyo ashiri ku fi ibadati langa atandi ko kuleta obujuri ngendo kulira ngo muziki tigwesoza Tuli mujumo wakati. Ngane makati natuka. Nindu uli angabantu beso za muzikiti. Musajja mkulu imamu chavai niya. Ogo muziki. Guli mkone yomonde. Chavai niya na nganti. Sheikh vai. Kawansi. Chechiba anduli ya chenda soko funa mudawa. Mumiaka ni. Sili chela nila paka wainifa. Yangama kawansi. Nezo kala yankula mkulu mputu.
Na lisale ngede mugo gunu kwa kwa tejibere mabegeno. Mizikiti jawo mwavu weguti. Chafanga wanchi walaba ugo mugo guli mugongo kogoti. Nyele tulula yongo mugo mwavu kuko meriko singo. Na nyele kuwa atuwa mugo ofi wano wale yoka sikatafa kutututu jitu. Nyele kuwa atuwa mugo ofi. Nengato wangu umosaja tagenda kumbwa atuwa wano mugo kamwe kutututu. Nalizi kawansi na nga totu ula. Nalizi ntula na totu engato zizidu ulda wu. Engato wazitadewa. Ye yanonye engato wani nazitadewa nangante juma yorwale lo siya wano. Oja kujisadida wala lalolo gesigesidwa mwe. Na kwa te engato zange na pele kila kuburi yango na aziteekao. Na ni mwana mwana saida mwutu asifodi. Shekhe Dudi natambu zedigero kufanga wano. Paka neema ya. Eda kolo engato jina inyambadu ya jamu nechituli. Wala takitumuna. Sumisa abantu yote kendo mbalaga. Allah subhanahu wa ta'ala ya magana. Tukweka. Umutumunde nyohe. Asanyuke. Umako natia. Umani nge. Gumusumire kurari yosiri gambo miyo. Wala takitumuna. Tusisi za bantu. Bantu wali mungu haram. Wali. Bantu wali mungu bidia. Baza bidia. Wali musanyo sanyuka. Lima tafara. Chetu sanyusi za. Nguwagina bidi asigene masu. Wala takitumona. Tutukweka. Nga tutige. Tuwaluwe migeno kumanga tutumifunye. Biyo ya gala fune bende kubenda kwa wonga tumaliliza. Allah biya chita. Biyo ya gala bende kumanga utega kwa wongo. Mkusama Uganda wango jeyo wongo kubiyo nebyo yuzwa. Okusa kwa wongo kudili yo. Wala takitumona. Allah ya gama atifana bazuhu wara avuhuri. Nga tunatene kumaliliza. Aye yo. Yaganti fana bazuhu. Chewakola. Nibabika suka. Baga no kumikiliza. Baga no kiso lesabantu. Fana bazuhu. Bajika suka. Bajika suka wa waraa zuhurihim. Nibabisa ni migongo jawe. Ngabala banti wimana haba niso leseza. Wanwe ligendo kufamu obu zimu. Banti kumika suke mugongo. Habiku mbaba vika. Mishigila mkuba mkuba chintu mugongo. China kuwaza. Hata gwene mwabira na mchala we waka. Mchala na mwabira na mwami we waka na daye waka na kubo mwagongo. Nema na yawela wiko kena wamuwalimu imamu. Kati mchala wami yangu yo mwagongo. Awotu kdo yizo kwa yinesu mya smartphone. O yizo kwa na smartphone yongo uli ndeka message kaze. Noganti kamarize dalase nuka message njaka somanga andi waka. Tichisoboka. Hata nebobira mjume roso mpura mpura uba wajiriseko. No sawe yo mukoro no jijabo kanzo labe karuka shaka zika sente abana ile chage machichi toyiza jikuba mugongo yefana bavuhu wara azuhuri chiche bakola washtara ubihi thamanan qalila awono wenjagalo shigabe chidiye semba yo njagala nzise wesira washtara ubihi thamanan qalila Nibabelanga baajifuna mwemi wende bintu enwende mitono eja wansi ekisoka kuchigambo kino thamana alqalila bibitibwa ekisokira dachenjega tuseke silanyizo okushera bila neba kwatange duni yeno yonna nebajikuwa ngo kujifuna kwayo kitegeza kubako byogenda kulinya ko kudini yo oweshiba Allah kiise muwendo muchi muwendo muchi mutono Heduni yenu, nebajikuwa tanga yon nane bajikutika. Gati si Uganda, gati heduni yayo netu jikuwa de. Nenga baga na mkuru anyo, uweka kanyiririka mkosi mulo kalinyeko, umeringa ataka mani. Allah gana kithamanan kalila, ufunye muwendo mutono. Shufula watu wogena musatu lakasasi, mbasa na bibi ayinzo baya sangu musatu hamu. Allah yaya wogena kumasajwa na abale gila Karun. فخرج على قومه في زينته يفرو مانغا ينلا اجد دايام بدا ماجورو بيرو يونزي الله قال قال الذين يريدون الحياه الدنيا ابا متنودي دانغا فرو بابا ناباغال انسي ابديرو بولمبو ابو نبوجيرو مي متيبا جابو انغا تجودو مو دنيا انغا تبسوالا كو الله سبحانه وتعالى لدينينو لكانتي بايو غيري بيغامبو مينو كانتي يا ليت لنا مثل ما اوتي هارون اي الله نفسك تلاقي نفسك لفوت وقبي الوان إنه له حظ عظيم يقوم ودم ويندم ونن يقوم ودش نن أولا نشوف يا بطن كم ودم
aina kwatululiranga taina chaine chendini neera bila benje dini jaina ta singori ekifo namura banga allah mugarige dunia namura banga yinawe dem allah ya gamba maso ko ayi dako da ganti qala alladhina utul ilma walakum ulira allah ba waddo ku tegeere chebenche barina neema gama sha allah ma ta butuleke walakum walakum أبي تيمو ونطوغي لك شجام الدنيا بلي بلي بلا بانغا ومسجون الله قواتا ودى الدين بلا بانغا بلي سيكون يو بفنان الله سبحانه وتعالى ومسجون ومودد شنين ومودد دينجي ومودد دين تبيابان تبون نبو الناس يونا نون وموتو مكارونا نفت ويكو تقبل زيكو الدنيا عندي بطوتي والله قال الذين أوتوا العلم ويلكم bale baganta ah temugwa mulimba chimwina chabe naga ti thawabu allah allah yagendo bwa thawabu allah khairul liman amana khairu walo allah yagira kudin khairul liman amana wa abila saliha allah impera yagendo bwa yabe yuko yafudenga muslim ngata kumpanyi za songa yo na mudin وعن الصالح لا قريب منه متوف لا قريب ذاك يبيهم مسلم أبوي نهي الله قال وما يلقاها ولا يلقاها إلا الصابرون وولا مبيني بيجين درزا بينو بيتوه جل كوبي أبا قومي شيخ كلوم بينو بيتوه جل كوبي أبا شيء بونو ما تولى أبا قومي كي زوج توا نوروار نوما في بطولنا بعدين دخول أي تمبل ما سوغ عن جد ما بانغ اليوم مزم بانغ سيتة كبيتوا ركمي مسوغ عن وجيلا بكوبوتي ناما سوغو والله هو في مبيلا ولا يلقاها الا الصابرون تبيلا غومي انكيزا ما توغي لو ماليزا ودي باغو سلا زاكي دشي كامونانا شي غاندي شو تي توغاندي سي زاكي سيرا ثمنا قليلا شي غيندي كوبونغو بوكا سنت تشو ناتشو غيد فودا بودينو تشو وان سيم الله تشي سيمو ويندو بوتونو ثمنا قليلا الله غات فبيك السماء يشترون بيالي بينيو بياني بيني يا بافنام الدين نجعله والله مسجد يا سكرا مهستر والوالي لا لبيا فايا يجروهاكو هني يا الدنيا يا جينا ماسو غوبوتي بريزيدنت متسيرت نعانت وإن كنتم ناسو بعيا جاب آية يا الله سبحانه وتعالى اللي قاموا يا الله ندم بس مقبسا جينا مروكو مولا نعانت وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بصورة من مثله ategeza omuto amugamba nti president njagala okutegeza ebigambo bino nti mu Qur'an Allah yakwogeramu njogambye otya mu Qur'an Allah yakwogeramu mu kubobote nti uwa Allah gati wa in kuntum fi raibin limma nazzalna ala abidina bwe mbanga mulina okubuusa kwebyo okubuusa buusa kwebyo bwe tosa kubuddua fono obote abidina obote faatu mi surati bin mithlihi muleka mufanana نجد وانا ود وانا الله يا جامع غوبتي انتو كاسا والله بالله الله يا جامع نهيجا يغيري الشيخ نجا كاسا انت آية جفون لست ويري نتبو يا فاوا يا ياما زو كورين جلانجا سنجا يغيري شدا جلا فرجي إذا ما يمر وشو جلا نجا انت تقوى دروري بريزيزو شيخ يا فد دروري نزفوني يا كوبي ماني جيميتي نمكابولي أزفوجي لا يو بتوانا لفودا توان سبب ديني يا لايس يا رئيس وما تفرى بك وما بجانو قوة بجاني نسبة لباقا نوكو قصير ربو يزوكو تابلا ساتا ما نينتو كان نفا بنا تابو سيبقى للنفا هما يلقاها إلا صابرون تقول من كنسي وبعف بطلومي بوليشيبوشون لاتون لاتي كتوكي كو نيابا انتسيقلا انقو باتجي زاقلان وبنيو النولي الله سبحانه وتعالى يأخوا الدي وكمان تودين النولا شكابا جيرو كمان يزانا شو الله صلى الله عليه وسلم شيخ سليم بوس نوكا فيديو كنو لابد نوكو يزونغا لا اويرا باسو قومو ساج جمكو بوم نانغات ودي مون پاد دي نو يمون پاد دي نيتي مروو زانتي نيلا كسي سيزا بيدي يتو كتكا فو تمروو زانتي نيلا باوي ويتا لوكو مادة مون پاد دي نيري mujukireje abantu abali basi Sulaiman alayhi salam bo yawereze baruwa ji yawereza ji yawereza akati innahu min Sulaiman wa innahu bismillahi rahmanir rahim bo yatuka maso gakabake baruwe bana Qur'an tujisomenga tujitegeleza ngatwegendereza bino byafayo
bituyambe okunyweza eddiini yaffe. Bwe yatuuka mu maaso geeyo gye yagisindika ewa Kabaka, bannaabo bwe baabagezi baamugamba nti Sulaiman oyo ayagala ssente. Oyo Sulaiman bino byatandise okuwandiika bino, ayagala ssente na kitiibwa. Njagala otunuulire bino ensonga gye ziva, si za leero. Ensonga ya ssente bitiibwa, byanfuna maali era olwaleero nyo bitawaanya. Siri musajja munnabyabufuzi era sibyagala era sibimanyi. Naye mukize kano nkeewoleko mu FDC baayogera statement emu nti ekisawo kyazze. Olwaleero buli muntu yenna ali wuwe. Just statement egi ekisawo kyazze. Oba kyajja oba tesangala bimanya naye kyenjagaddemu okusikala kale akasente. Sente byanfuna, sibya leero, bitabula. Genda ku masajidi ez'enjawulo osanga abantu nga babadde bakyali bumu nga tebannazimbawo wakufu guno yonna evaamu kantu. Imaamu aba akyali mulungi talina mutawaana, naye oluvannyuma lw'okuba nti bataddewoko obuntu nti obuduuka obwo mubulaba nti bugenda buvangamu 15 buli mwezi. Kasita bumala okuyimirirawo ne batandika okunoga ng'obukiiko butandika, naye imaamu yasomawo bikurani. Olwo imaamu asaza bubi, ddoboozi lye si ddungi. Nibwo na Qur'an ajimanyi wakiri aleetawo akantu, naye waliwo omwana wano eyazze omuto yamazeeko Qur'an lwaki si yatusaaza? Kubanga balengedde waliwo wali akazze batandise okunogamu akantu byanfuna. Nabbi Sulaiman yabalaganaga nti ekizibu kyange si kya ssente, era bali bawadde Kabaka amagezi nti soloza ebisawo bya ssente omuweereze. Njagala mwetegeze ensonga eyo, soloza ebisawo bya ssente omuweereze. Abalala bamugamba nti owange mukama waffe innal muluka bakabaka abafaanaganako ng'oyo Sulaiman idha dakhalu qaryatan, bwe bayingira mu kyalo kyonna bwe babayingidde oba mu Uganda oba mu kyalo kyebusega, afsaduha bakyonoona, wajaalu aizzatan ahliha azilla, ne bafuula abantu basiŋŋanyemu nga bawejjere ba wansi. Wakadhalika yafaaluuna, eyenkola yaabwe. Kati wegendereze aba abantu bagenda kutwala ekitiibwa kyo. N'ebyobugagga alabika abyagala. Bwe yamala obbalaga nti tayagala ssente, bwakeera ku bakyanga atoono yali yeyona nti ayina ensimbi, baamukulugusa paka mu lubiri lwa Sulaiman. Yatuuka mu ddiiro kata atya n'okulinnya mu ddiiro lya Sulaiman ng'atidde mbu agenda kugwa mu mazzi. Bamugambye nti ezo tairuzi si mazzi, jangu linnya jangu sembera, ago sego si mazzi. Ng'amala ayina mangi yali yeewona nti ayina ensimbi. Ab'ebitiibwa bwe onoosigaza eddiiro ojja kuba mugagga. Abantu balaga amazima nga mazima, ky'otekeddwa mubasomesa gyebasomese nga Allah kikuwa tekimanya. Bwe mubeera mulimba bagenda nti buno buki buno bulimba. Falillahi alhamdu walillah. Aya eyo njagadde tugifunemu faida. Singa Allah kirizza ebisaa nebeerawo twandi baditwongerako n'ekyokusatu alfawaidi ezo katuzireke. Nkaka sante eyepaati ey'okubiri tufuniddemu ne fawaidi. Saba ekitiibwa Allah kirizza emesaji ebega etuuse. Atuwa okubanga tutegeera ebigambo ebyo n'okweddako mukubeera nti tuzannyira mu ddiini n'okugijaajaanya nga twagala okubaako privileges obuntu obutono nnyo bwetufuna nga Allah bye yatusuubiza ofuna. Wallahi binene binene Allah bw'anaatuttanga eddiini etufudde nayo ne tuginyweza nga tugumiikiriza byonna. Barakallahu fikum wa jazakum llahu kulla alkhayr. Subhanaka allahumma hamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atuubu ilayk. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. مبزيش شفيت النوم.